program omuntu wabantu nze Robina Mweruka tuline Muhammad Kachika. Wewaawo bingi byatuuseeko mu bulamu bw'ensi eno byemmanyi nti olunaku olwaleero naawe olina ky'ogenda omujja mu bwe tuna tweyongeddeyo ne mu bitundu ebirala ojja kubaako n'ekyomufunyeemu. Oyagala okulima, oyagala kulima ki era okirimira ludda wa? Wakirowoozaako nga tonnakitandika oba ogenda kutandika transport system mpulidde oba transport business. Waliwo abantu abamu ng'agamba ngenda kufuna looni ya bukadde 10 n'obu ngule ka RF oba ka kamunye. Waliwo ne mukwano gwange yangambako kati mu kifo ky'ofuna looni obukadde 2,300 ogule ki takisi okiwe munno. Ngaba nenze bya business ebyo sibitegeera transport yafuna afuna eri abantu abali discipline. Nze bwe nakomawo okuva e South Africa olunaku lwe natuuka wano e Uganda ssente yaye nga sinabagiigulako wadde kasooda. Nasooka kukyusa ne ngenda ne ngula kamunye namba eri UAA804H nagigula ku mwami baamuyitanga Kirabira yali mu Kiyembe. Najugula essaawa 5. Ng'ogigula gwagenda ogivuga? Nenzikirira mu paaka ya Enkadde nenoonyaawo omuvubuka. Awo, yes. Nga totya nti abantu balamu tebakyalabika. Ndi determined mu buli kye nkola. Era omwana oyo eggulo akawungeezi yaleeta ssente ze twagulamu amata. Enkeera n'engula endala. We twawumuliddemu nabadde nkubuuza eyo tunaatuukayo nti ekika kyonna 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 kitambulira kumpi mikono gy'owekiti. Totya bantu baakika, totya kukola na baaluganda ab'emikwano y'osobola omugoba w'oyagalira naye ab'ekika ab'oluganda. Robina, ensonga eyo mu byonna by'ogenda okumbuuzaako oba abantu baffe okutuyigirako kino kirasaanye okusinga okuyiga. Emmaali ssente tuzikola naye omuntu asaanye ayagale ennyo abooluganda lwe, omuntu asaanye ayagale ennyo ekika kye. Ku byonna bw'ombuuza kiki kyensinga okwagala, kika kyange. Tokitya. Oteekeddwa okukola buli kimu kyonna ekisoboka. Mbanyiiza, banyiiza, naye oteekeddwa olubeerera okubeera reconciliatory nti buli lwe munyiigagana olina okubazza. Kubanga mu buli ngeri yonna obukulu Katonda yalonda mu abo. Kankuwa ekyokulabirako mu famire yaffe nze nzaalwamu omwana ndi omu, sirinaako mwannyinaze, sirinaako muganda wange. Oba kwagalako ssente? Nazaalwa twazaalibwa bana bannyinaze basatu bonna ne banfaako n'ensigala omu. Naye omuntu omu ate ekika kati kwe kitambulira. Kuba nkyagala nnyo lwe luyingo lwange ate nabo ne banjagala kubanga nabo nnina bye mbayungako. Oteekeddwa nnyo okwagala ekika kyo. Gamba nga bwe najja nasanga ekijja kyaffe kikolerwako ebintu ebitali bya bulijjo nga baagala kukizza. Ne mbasaba bulungi nti njagala okitereeza buli eyalinako ebintu bye ne mmusasula. Tebaakuyita mulogo? Ennaku zino bw'ovaayo ne weesimba nti nze bannaye kanzijembirime. Bw'obeera toli mulogo teriiyo alikuwayo. Bw'owulira ng'abantu bagamba nti omuntu oyo alimu obulogo, chances we ziri nti alina obukodyokodyo bw'akola abantu bwe batunuulira ne balowooza nti mulogo. Nze ndi straightforward, olabyeko ekikomero okwange. Era wonna w'onootambula era n'ennyumba yange ab'oluganda be baagikuumanga kuba tesibwa. Sirinaamu kisenge mwenna okingira ssente oba kitesibwa. Buli omu yenna ayingira mu kisenge kyonna oba alinako ke yali alabye nti waliwo akabogo oba kaki yabibadde aga nti alina ekisenge kyasiba. So openness, okuba ng'oli mwerufu eri abantu bo bamanya nti ekigenderwa kye kituufu. Gamba nga bonna bakkiriza ekijja kyaffe kyonna n'enkiyoyoota kiringa Serena. N'ekisimbako ebinti kyonna kyonna abantu olubeera bwe bajja okuziika batuula mu mbeera nnungi. Gwe abantu okola otya okukwagala, bonna ne bakwagala, bonna ne bakukkiririzaamu? Ebigendererwa bye bwe bibeera nga birambulukufu. Abantu abasinga bajja ku kika oba ku ttaka ly'ekika nga baagala kulyezza. Naye nze ekigendererwa kye kyali kirambulukufu. Ekijja kyaffe kyali kya eka 2 n'ekitundu.
nenze nengula abaali bakiriranye bonna wano woolaba nengulao ekazi musanvu nengula eyali addako wala ekazi mukaaga okukkakkana nga ziweze ekazi 25 nenziwa ekika era abaana bange ne famire yange manyi nti wano siwaayo ne nfoominga up trust basena mu lwelule development trust yonna nga buli mmemba wa mu famire yenna yenna alinamu the same right and shares era ne tukwatagana tulina site tulina WhatsApp funiramu nze Katonda bwakuwa atekeddwa okubiza ate bana batugamba nti teri alumirirwa nga talina kigendererwa ekigendererwa laba nze nkifuniramu wano buli muntu ajja okunzikirako agamba nti kakikanga waterezeewa mwe nange bwe nadde wamu awomba sifunyeemu olowooza nina kufuna mu lukumi naye buli muntu ajja okuziika wano ewaffe agenda abantu abo boogera ne baleekaana ng'eno omufaatha ayogera oba omuwalimu ayogera wano bonna basirika kuba buli muntu alaba nti waatudde ekimwetaagisa mukeeka waatudde tali mu kasana abantu badde eri ne boogera nga balaba nti omusana gubookya so nfunamu kijja kitya okubanga mmwe bijja muziika wamu bingi ennaku zino tulaba abantu bakutuddemu famire tuziika ebwe bajja ne tuziika enakaseke ne tuziika eno naye gwe omwana omuto ebintu ebyo bitegeera otya mbiraba anga kinneewuunyisizza nnyo era abantu basinga okutwewuunyaako nti tuziise wano okuva 1864 paka kati ate era tetwekutulamu mukikola mutya kukuuma Luganda osanga nange kyekyandeeta waliwo we baali baagala abakadde bafe okwekutunuliramu nze we najjira mu 2010 kubanga mu families obiraba n'olaba abantu nga bagamba twali tuziika kateera naye kati ngaoli oli agamba nze bantwalanga kansanya kati ate wane awaffe kasita watereera nga tewaliiwo nnyiniwo tewaliiwo nkaayana bino biva ku gundi ye nannyini ye yasika kati abaana be bwe tugendayo batugaana batukugira bakola bwe bati ekyo kyekireetera omuntu n'agamba nti anze bantwalanga gindi ne muffe baalimu abaali baziisa awalala mu 1957 1972 bo bennyini abaana baabwe baabeggirayo ne babagamba katubaleete bonna tubagatte wano tusinga kufuuyira naye buli muntu waddembe okujja okujja n'ajjako okwo akaddo ku muntu we tukikkirizamu era buli lwe tujja okuŋŋaana tugenda ne tubasabira era tewayinza wano kuyita wiiki nga tewannabawo jjawo bantu bazze kusabira bakadde baabwe bukulu ki obuli emabegawo okulima ebijja kyabangamu nti kibagatta kibagatta nti ffenna ffenna tujje tukolere wamu naye ate era kibajjukiza bakadde bammwe nze ndaba nnyo kuba eddiini tenzikiriza kusaba mufu nti kitange maama wange naye eddiini etulagira nti kitukakatako okusabiranga bakadde baffe bagaziiriza kabuli zaabwe era teriyo yidi oba lunaku lwonna lukulu lutuukirira nga temugenze kwabo kuba bano tebakyalya mmere wabula balya saala zaffe obadde oŋŋamba nti wano lwali lukalu nga bantu bagamba kalitunsono nadala eno kubijja tajja kuli kati ye wamukola otya era kalitunsi namusimbiranga kaakati kati omuti nga ku mwanyi naye amazzi ge nateekanga mu kalitunsi nga nateekangamuko diazepam atta enkuyege kalitunsi takuzika ku lukalu olw'enkuyege bw'osimba emiti 10 oyinza okumaliriza ng'okuttewo emiti 2 naye ffe gyaffe gyakwata kuba nakimanya nti ekiyiganya kalitunsi ku lukalu nkuyege nteekamu eddagala nendooka ntuuzaako abasinga baalinga bampita mulalu naye ngeri ebyo byakola
Neba amaliriza we bagira banga gikuze owayo musajja omulaba kati nawo basimbye ku kyo basimbye era n'ensigo zanga ababba babanga nebe nawanga banabawanga ababba zibalopa nti wagitwala tebagikuwadde kuba gikula tegukulanga gudda wansi gukula kugenda waggulu nfunamu kati neje bulijja kubanga bagamba nti ekisiikirize ky'onootuulamu omuti gw'onootu omuti olina gusimba mangu njagala okuleka ekifaananyi mu kika kyange nti bwe ndi banvuddewo ne begiriba myaka bibiri kubanga nsimbye emivule wano waliwo emivule egisukka mu kikumi va ku ono kalitunso ow'emyaka kkumi ng'avuddewo naye emiyembe egiwangaala nagyo weegiri n'emivule emiti egy'emivule giijyo omuvule oguwangaala emyaka kikumi kye njagala okulekawo nti buli muntu bw'aba alagirira bwe baba balagirira kuno bagamba nti bw'onooyita ku kijja kiri ekirungi oba ekiriko emiti bw'oyita ku kijja kiri ekiyooyoote obulungi nga weeyongerayo ng'otuuse naye ebyo bikola ne mu bika ebyavu oba bikola mu bigagga byokka n'ekyaffe si kigagga katusooke tuwummulemu katono program muntu w'abantu gy'oli mu kulaba tovaawo